Makungu baziba nange, chitalo nyo, chitalo nyo, chamuganda wafe, wanogu wafe, chacha wafe, banange chibinye chaka koza. Kurunakulu kusatu, nalimu mbichi ingi ku Okra Hotel, walie mengo, esimo nalizi sademu silent. Kuwanga mbichi ingi jenalimu, yali ya ufuna izi wanga siwa kuleka simu, ziverenga kwezidi. Nazivuga naye nalinkebere simu we nali ntudde nenda bake simu ya mukyala wange yangambe ebigambo bino baba wo Kevin yagambye omwana afunye obuzibu mukubire kaki kaki nisoka neja kwa ba Kevin yaino omwana omulwadde nenkube simu ye nangamba muganda wangu, uchimanyi iti muganda walawi kafude. Nimuhuza muganda wangu, chinangamba kakoza. Echama zima nasituka, ulukuba nalitu denemeza kutwali na jikona, uliumu ya aline yekanga. Uwanga chali chantisa. Nalinjo kete kone mwami kakoza, kumacha. Programu yu nangamba ya linga njimanyi, nejevali bagenda. Nesa soka chikiriza. Baba Kevin nilemoja kusimu. Nekubira mkulu pita kuwa missed calls na sanga kunga nyingi nene yongero kutia. Mkulu pita kuya kwate simu ya ngamba jeje oliwa. Nemuga andi mengo na ngamba muganda u agude mumazi epa kwa chijeba agenzi. Nemuga pita oliwa. Na ngamba neka anzijia uoli tusalama gezi tulabenga tugende pa kwa chi. Akasera kukali kazimu nyo na male dachika angaa vili nasi. Sibitegera. Kwe chama zimembera jetuwa demu, gena kuzo mwezi mukaga, mojirabye. Mbate njogira ne mwami kakoza, ukufaru ya tandika, ukuagalo kucheka cheko mkolo gwe. Nangamba jeje, siri Uganda, na ye kwa tagana ne pita, mkule vitu vyange, ngawe vyagala. Nenkoze saa manji manji, nekoze sobu vuna anjizibwa. Nekoze sobu isi kwa obwampebwa. Neteka teka umukolo nga wemagula wao. Nga diwa mune mwame pita. Muyo nabiyo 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 nakola nesente mpichiri wezali umukolo mwame pita azimpanga. Na hindi vansaba koku receipt. Chobono muhimbi ya sabi sente meka. Obo watente ya gala sente meka. Obo wajuisi. Uba kwa wala bande isigani wanga batuwa gali chintuwe chiru njibwe tukwe siga. Ichama zibe chintuwe cho, chaya nkubi wala ngampoli denti mkanda wangi afudi. Embele ya wade wano mwena chima nyimu jijukira bulonji, tuwa bade masanyu amaji. Inze natandika okusula ngantunu kufe na kuzo mwezi nga avili mwonana. Nateka teko mkolo kwe magere ugu kwa njula, eranzo mtu omu bande isiga. Ebintu byabwe ne bikola bulungi buli kimu ne kitambula bulungi era olunaku lw'omukaaga kasita omukolo nalabanga ebisinga obungi biwedde ne ngamba kangende mpumule kuba nali maze wiiki nga namba nenaku nga jinya nga sebaka ne ngamba kampumule bannange kyakunyolwa kyamaanyi nnyo nnyo era nawulira bubi paka mwami pita kuyadamu okunkubira na ngamba jeje nse mbela bade mfunye motoka na ye nse njagala genda nawe ni muga paki nze mengo kuchochalo chatu alidachika ngata anozuka ni ulokuwa nalipo nze motoka jenalimu kase ilako service ya liye netiroku kwako ate nga andamu bude wali wa jamu ngandabu kufugo kude wakamfu ni moto keinala. Tuge na kubomo road. Ni kubira muganda wange Moses. Ni mugamba Moses. Muganda wange gotuwa kolido mkole kuro. Alabika afudi. Na yesi chikiriza. Ni kamfuge ngendepa kwa chizija ujae moto kujirete kukubo. Tugende. Era na hiya ita mbwangu. Ni muganda fechibira ngoya jira. Ni mwame pita ni tuingile motoka. Nasibo mutima ekyama zimu olugendo lwepa kwaki luwanvu ate obudde nga kiro tebatukiriza kuyita mpaka ekkubo litwalimu lyali lya binnya ne nakozesa obuvumu ne nvuga emmotoka
ne tutuka e Papuachi. Bwe twatuka ekifaananyi kye nasanga awo nagwamu amaanyi ne nkakasa nti muganda wange yafudde. Kubanga amazzi gaali geyerudde bulungi, ng'olaba tewali wadde muntu wasobola kwekwata. Naye kyewuunyisa Kakooza we yafiira, kubanga nabooza driver yali amuvuga. Ne mugamba, "Mwami Kakooza, wasembyeyo omulaba wa?" Nannengeze ewaali akati nga walinga omukyalo oyo watudde katebe. Nga kumpi nnyo n'olukalu, naye gali amazzi okuva wano nawo katebe gayinza okuba galinga futi noza 15 okukka wansi ate nga galimu ettosi. So kyali kizibu nnyo Mwami Kakooza okuva mu mazzi ago, kubanga ate nga gatambula. Obudde baalimu bwali bwakawungeezi, bo balaba amazzi nga balaba gateese, naye amazzi nga gadduka ku speed. Bwe yalaba omwana ng'aleekaanira mu mazzi ng'asaba obuyambi, n'ayagala agende ataase, we yagwa wali wawanvu bange, amazzi n'alemererwa okugavaamu. Era omwami yataasa omwana, yali azze ku ekyo kifo kunywamu, n'alaba nga waliwo embeera egenda mu maaso etali nnungi. N'ayanguwa n'agwa mu mazzi, yaggyayo mwana. Bwe bagenda otunula mu mazzi nga Mwami Kakooza abuze. Eyo y'embeera gye twasanga e Papuachi. Mbadde nsaba muganda wange ono ababuulira embeera eyaddako okuva ku olwo lwe twatuuka. Naye akaseera kaali kazibu nnyo, naye nga siina waayo muzindalo, ngenda kwebaza omwami eyatuyambe nnyo. Ekyamazima bwe tubadde abasajja okuva ku CID oba poliisi nga mu kitundu ne bagenda paka ku region. Bwe tubadde okuva e Papuachi okutuuka Arua waliwo kilomita 220. Naye abakulu bonna abali mu region baatwegattako oku FFU, Uganda Police, Marine Army, Police Marine, UPDF, bonna tubadde wamu nabo. Nga buli kye twogera bambi batuwuliriza. Bannange kitalo nnyo ekya muganda waffe, kibi nnyo. Naye tusabe Mukama amusaasire ebyamusobako, ate nammwe abagumi ababadde bamwagala. Ekyamazima kino kituusewo leero, ne bwoba obadde tuyagala Kakooza kikwatako. Kibi nnyo, naye tugume Mukama. Nze nzikiriza nti okufa kubeera kufa, era nagambye ono mutabani wange mpita kojja ne mugamba okufa. Kakooza okufa ke bwe kuba nga kwabadde kutuuse, ne baali badde bali mu bisolo, wakiri empologoma yali buuse n'emukwata n'emutta. Bannange tukkirize nti Mwami Kakooza yafudde. Tubadde tumwagala nnyo, tuli mbulumi bw'amaanyi, naye tugume tetulina kyakkola. Bakungubazi bannange, mbasaasira ku lwa Kakooza. Mbadde nsaba okwebaza ku Mwami Kintu, yakuba essimu buli wamu ewali wetaagisa ne batuwa obuyambi. Ekyamazima nze nina connection buli wamu, naye nabadde ku ground nga buli ekyetaage wetaaga oteekawo ssente nga nziteekawo. Ne Mwami Peter yabadde ayina ssente ze babadde bagyeyo okukozesa, yazze nazo. Ne twegatta ne tubeera omuntu omu ewatali kusika muguwa, mpaka Mukama bw'atusaasidde ne tuzuula muganda waffe, era bannange ali omu. Mbadde nsaba n'ababuulira ebiddako. Kati
kati jajja wabamu ye mama simanya bawo yasanyuka nnyo nga labe kubazukulu be bulijjo bawulira obuwulizi ne abawembuzi kati ku lwokubiri nze nabeera nomukyala Kakooza madam Justin nga tuli eri ewaka wa mama Kakooza ngaalye ne wajjajja kati ne tukeera wagane tusala embuzi nga bwe tulina ne Kakooza okukola ti okujja tulye twetegekera olunaku lw'enkeera olw'okusala tuddayo e Kampala ne mukyala we ne mutuusa bulungi ne bamulamu baffe bonna ne bajjawo bulungi kati olunaku lw'okusatu lwatuuka mpuliriza Kakooza ku ssaawa ssatu naye nga omugalange ndi mu kwambuka tugenda mu kulambula ne mugamba iyi waŋŋambye mukeera kukuba bifaananyi era n'engoye zaali zaategekeddwa olunaku lw'okusatu silwe baalina okukola ki okugenda mu kulambula lwali wakuba bifaananyi naye kyonna ekyaliwo mukama yakireeta kati okuddayo okuvuga amangu tutuuka nawe baba banyonyodde be twagenda basatu twatuuka epakwaki ng'embeera eriwo eraga nti ebigenda maaso si birungi twatuukira mu luumu mukyala waffe gyeyali yasuze nga amaanyi talina abaana bonna tebalina maanyi nga bibasobedde ng'olabira ddala naffe era ne tukuŋŋaanya oluganda nga epita nejjejje ne tumanya nti ekirina okukolebwa kunoonya muntu mwatukubiranga amasimu nga tetubagamba naye nga ffe twali twategedde ekyali kituuseewo nti omuntu tetugenda mulaba gali amazzi twagabala buli ssaawa 12 gadduka kilomitas 8 buli ssaawa 12 gadduka kilomitas 8 kati netandika okuba fulani ne nkubira omwami Mr. Kintu ne mugamba eno gye tuli nyo bitusobedde mwami Kintu yali mukyala metroni ku mbaga yebba wa metroni kati ne mugamba bitusobedde nanga Peter kye nina okukola ngenda kikola mwami Kintu n'akola byonna tetebayogedde era twatuse ne ku extent ne mugamba mwami Kintu omuntu waffe oba afudde n'atiswandyagadde omulaba ne mugamba funa ennyonyi funa chopa kuba amaato twabadde tukozeseza baloko loko pipa abambajja agakola kino olina abagamba kino byonna nga bigaanye ne mugamba tufune ennyonyi tugende nga ekunoonya wansi naŋŋamba Peter kamba kubire mama zala Kakooza kukolo nja kwebaza Kabiito mutabani wa mami Bosco Kogolo twali ne mukulu wa muto wange ono ne muganda wange ono ne tugamba nga tufuna amasimu batugamba omuntu abuze naye kyo kiddako buli omu agamba mulete mama omwami ne tumukubira mama ono n'akikolako n'akwataganya Kabiito mwami Kabiito tukwebaza naavuga emmotoka okuva ekkolo okutuuka pakwaki zaka zi kilomita zingabi na mukinaana naavuga emmotoka teyayimirira pikapu ya mami Bosco n'etuuka ssaawa 9 ogw'ekiro maama ajja ne bamaama abalala ne kkojja walakojja gatambulana ne tugamba ssaawa 9 amazzi gali agaliva nayo galimu envubu galimu baali goonya baali batugambye nga tetusobola kugenda ku mwalo kati maama ne mugamba ne twebakamu si kwebaka naye ffennaku ze tumaze pakwaki twagenda bwe tuti era bwe tukomyewo teri kunaaba teri kulya teri ki ne tugamba naye tuddayo noki n'omuntu waffe kati maama ku makya ne mukyala Kakooza nali ne ttiimu tubadde twakola ttiimu eno nga buli kyekigendawo tusooka kuteesa ne tuyita maama ne mukyala Justin wayitawo eddakiika 10
wa polisi na ngamba jangu wa mtu mulabi. Netu wabuza mumulabi wa Amolo district. Tulimu pakwaji. Amazi gari kamufuze kilomita zinangaga. Yoko yongerayo. Leo wa Mr. Chintu, radio station. Abafu biberi wali wabakano kukuba. Olwa Mr. Chintu. Yakube smoke from State House. Nebagama muna mujia ya matu mufube. Nenge chikende wa tuwa gala balabechi. Ulamba kwa kati. Kwa wama lotunona. Zenarinya pick up ya police. Baganda wangeba none baita. Kumazi. Ono yavuga aria. Wale moto kajotuwa gene ya. Pick up ya kule mbedo aria. Netukao. Gati tunatukao. Nafune chitengo, nekakana, nekaba. Ninga wano, kakoza, ninga wali. Abu bide batu gamba, mjemu la rova mwotu wa mno. Mze ya sogao. Yari yopo nise, yari yageza kukuruana na mazi. Niwa mjira, nemula muganda wale, neba gamba yoyo. Sipia nyume binji, kwa binji. Na ye, cheneba za mukama, tuwa sorudu kuma wana ye. Sichangu, achi, mubantu wa sinzo kuyamba. Omuntu ono kuma wana, tuwa de tukendo kwe wakanga wana kunga tulota. Mulimu Kabito, mulimu Mwami Chintu. Wali wu luchamizi wekolo. Lubega abantu wao batu kubira masimu elie mwisikile tuli elie wa mkituma ilu limi tetuko la nagaba yes agaba oe yalinya basi tuina batu wanje Kampala nina ubuli omo kubira kukuza uchi kukuza na ya batu wa batu ya mba kutusa nga kukuza uchi nga tumula mba ono kana isina nga kubate tusobola mwuzao. Bana isawo mkuu ile ngalo kile tuligenda mweza o mkama akukuli wa mweza basema ni wanyabo kama leo kanukari seyo muganda wa foyo luachi tetusobode kumulaba ichama zima ya fili demazi prosesi jetuisemu okulaba nga muganda fasobola okujja mu kese ebadde mpanvu kubanga n'abakulu betu abadde nakweyadde bamayinja babadde baweddeyo balemereddwa ne basalawo tujje Kampala gye baba tufuna obuyambi bwa muganda waffe okubeera nga nammwe muli wano nze omu ku baasazeewo ne ngamba bannange badde nsaba muganda waffe aziikibwe ku ssaawa 8 olw'embeera yabaddewo. Ekyamazima lwaki twasazeewo bwe twagala mwami Kakooza asigaze ekitiibwa kye n'okwagala kwe muyina kubanga omuntu afiridde ku mazima ena mumumanyi so temukitwala bubi gyoba tweyisiza bubi embeera ya muganda waffe tejja tusobozesa kumulaba mwebale nnyo mwebale Dr. Wemulago twayise mu kaseera akazibu. Ekyamazima muganda afo yabadde muntu munene. Nze nange neyongedde ku mukya jjo ng'afudde. Kina abantu ababadde tebamutuukiriranga baategedde obunene bwe. Era yadde twabadde n'abakulu nga ne regioni erimu Dr. Sobolokola postmortem yalemeddwa ne basalawo tujje ewa Dr. Mulago. Yaba akakasa nti ddala muganda waffe yafudde mazi era tuvuddeyo nga ripoti tugirina ejja kukwasibwa beteekeddwa okukwasibwa n'ekyamazima muganda waffe tetugenda mumuzaawo nga mwami kibira nga bagambye naye tusabe Katonda atugumye kyekyokka. Okay.